omulangira omuto Richard Ssemakookiro ensaagi manyi bwebabadde bakuba engalo nga basomi mayiga omwana eriiso lyakubye mayiga olaba eriiso lyakubye mayiga naye olaba eriiso ly'omwana walibadde mutwadwedi degrees Richard Ssemakookiro omulangira kati nno bwena avuddeyo lwaki teyalidde keeki kikyamu ki ekyabadde ku keeki eno era lwaki omulangira emizimu gya Buganda agyamuganda kigambibwa omulangira ono aliko empewo ajjukira yali anticipated okuba nti ye Ssaabasajja Kabaka anaddako singa omwana wa Mutesa anaba akisizza omukono kati bwena avuddeyo era nja kusaba video eno giwemu ku kadde era soka ogitekeko ekigalo Richard Ssemakookiro akumkolo agamatikira Agoba Kabaka agwa mulundi asatu ogumu nga bene Ssaabasajja mutabani wa Lwanga Mutesa ali mukubanga alamula Obuganda ono akukeke eyabadde etegekeddwa eyagabuddwa abantu bonna abazo okubagiriza Obuganda n'omutanda kulwa amatikirage agomulundi guno bambi Richard Ssemakookiro keeki tyasodde kubanga ajira kati nno abagasomera mu mpapula bagamba nti wandibawo obuzibu obuli obunatera okubanga butuka obuli awo mu Buganda wano wenyini ngenda kubanga nkuwapo inono era ogenda kwewunya kati mutoro agamba nti ashakama lekera awo okwagala ate okunkyayisa abantu nga ojogerako ebyanjwanjwa kati usoko ulemu ku mutolo kati ninyo nzije nkuwe lwaki omulangira teyasodde kubanga alya keeki eyabadde etegekeddwa omwana omuto emyaka gye wamufuula single mother kati nze ndi mukulu nnyo musinga okola ki nze siri stepfather nze siri single father lwaki mu relationship eno tusulira nnyo omukyala ddaani omwana nze wembanga ali eri nange ndi eno sibeera single father obeera single father ngeze omwana amundeeteddamu nkubye sinze mulabirira sibeera single father community esobola okiwa obudde nti lwaki mutwala alabirireko omwana tekikola nnyo mawulire naye ku maama kiwawaala nina ekibuuzo kyange eki abo abanvuma abaami n'abakyala mwe bonna be muzaddemu mubawasizza mwe bonna abakuzaddemu oba abaana bonna b'olina bakuwasa so kitegeeza abantu nga abalala babalemagana nammwe mwalemagana naye omwana wasigala because ensonga nze gye naabye ebayombya mwana kuba ye yalaze because omwana oyo namulabyeko era ne mu kamera nakirabyeko mu kamera ekyana kyaffe kifemas kinene nakirabyeko nga maama ali nakyo ng'embeera yonna eraga nti omukyalo ono yabeera naki n'omwana ategatemuna era noogenda nobagamba amugamba mpya omwanange abajja kugamba ojakotya omukazi omwanaojakotya omulangira Richard Ssemakookiro lwaki eteyalidde keeki kati nno bino birimu obuwangwa ngenda kubanga mbikunnyonnyola okusinziira ku basomera ewala bagamba nti omulangira Ssemakookiro okusinziira ku bulombolombo bwa Buganda ekyokulya kyonna ekibeera ekikulu mu kuselebratinga amatikira ga Ssaabasajja Kabaka oyo aba alubirira okuba nti yagenda okubanga addamu okwata Nnamulondo taba meant kubanga akirya mbu era akabonero kaba akoze akokugikwata abantu abasinga bayibuza lwaki yagikutte ate n'atagirya akabonero ako akaba kalaga nti yenga omugabi omukulu aba alina okubanga akwatako ekibeere nti naye aba alidde wabulanga ye abatakkiriza kubanga akola ki ajira kati bino bino bibaddewo emyaka gyonna egisinga era byatandikira ku Kabaka Ssuuna anti mwe ku matikira ga bene ekyokulya ekibe ekikulu ebiseera ebyo baakozesanga ebyokulya ebyenjawulo okusinziira ku research gye nakoze baakozesangako ne ku mwenge omuganda baakozesangako oboolyawo ne ku ekinazi yes abamanyi ekinazi mu Buganda naddala mu Bwakabaka kyakozesebwanga nnyo nnyini ddala era nga ku nnaku ez'enkulu Kabaka yakigabulanga ate kussa n'omwenge ogwo Muganda gwakolanga nnyo mu Bwakabaka wa Buganda ky'obalaba nti gone kati gukyatwalibwa ku buko nga egimu ku mikolo egikyasinze okubeera egy'amaanyi kati abasupers tours and travel bagamba bajja kusabaza okuva ku Entebbe airport mpaka mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era abo be bamu bajja kutwala ebweru w'eggwanga ate buli kimu kyongera okuba nga kitambulira ddala bulungi mu nsi eya Canada ku bbeeyi ensaamusaamu ngenda bbalaka wale bifaananyi ndi ku zoomingire olirabe oba lirimu 200 degrees oba lirimu ki ono ye mayiga ng'akuba engalasika mu galubindi naye olaba eriiso ly'omwana
wali ba demo 200 degrees liyo kandi zoom ngo liba kandi zeyo omulaba nga amnagara kasajja kano uyu okumanya akamanyi ngenda banyumiza story okalaba zoom omulaba amumanyi bwama ze omukolo nga muwe ndogo kusaba bafulumye bwenu okusala keke banyabo ne basemu mukazi omwana we ole omwana inakwera na mama we kati kino nacho tukireke aina kyayogedde ekirala kino nacho tukireke kuba ekijja kubeera kusaidia era komenti zijja kufavoringa ampayo kakiribu we nali mwogereddeko ewantu wonna we nkolera ng'ate mwogerako bibi ebisobola omunyiiza nti oyo yampisawo ati oyo yali bwati oyo wayo ati ne munyiiza omanyi waliwo ebintu ebinyiiza kati ampeyo kakiribu kamu akalaga nti nno namwogerako sivumanga ku ashakama bucyanga abaawo bucyanga mbeera naye simuvumangako naye akimanya simwogerangako kibi bukyanga abeera nange kati simanyi ataakoowa gye yakajja endowooza owulira omuntu maama n'akyawa ne tivi eyo anti kati kakawulidde bulungi nnyo kati simanyi namwogererako wa simanyi namwogererako wa mpulogulaamu ki kati simanyi ekyo ate nakyo yakiggyeewa bwakiwulirawo akapapula kuba ekyemmanyi mami waaba yamusindikira akantu yamusindikira ayina okuba nga yakamusindikira eiza yakakwata vidiyo kuba nga yakalikodinga enesingi akamuwe bambe bakala akaleete mupublic alage nti mwekajoneetonda wekajja yenda kusumira mumavivi gaomukulu agolaba ate lumbuye ajja kwetonda ngambe nti bannange wano nasobya ni wano ni wano nayenga ndikonkusuwa siisangamu ashakama maaso simwogerangako kibi sirina kyenali mukoze kibi wabula njagala nyimirire ku mutimbagano guno nga nsaba ashakama mama omwana wange ebintu ebimu solo kubireka kintu we kiba kyagenda kiba kyagenda akkiriza amazima agaliwo nti mwakikintu we kiba kyabeerawo kyabeerawo tetogenda kkaka kintu onyumirwa nnyo okuwulira nti nno mukyala wa gundi baalwanye omukazi ne bamukuba olubale n'agweri okkiriza nnyo okugamba nti nno omusajja wa gundi yamusazeeko ogundi omusajja okyagala nnyo so kati ensonga weegaana waliwo ebibaawo personal things so mu byonna mukyenda byemu wano mwayawukana naye simanyi oba mukwawukana kwamu buli omu yagenda ategedde munne mwatuulanga abantu nemukiteesaako nti omanyi kiganye kibro kiganye omanyi madimaze kiganye nemukika